ayinayo yenna kaalina anyambe nanga mpe naddala abayimbi abakyala nammwe muli bakyala ayirini namatovu oli mukyala munnange Spice Dana nange munnyambe nze nakiganda Dana njagala buyambi kero kumakya kuba mayinja ago ndaba oba nfuna transport yantuuse waffe transport waffe yandibadde wa mitwalo asatu naye sirina mwana wange tayina kagoye kayambala nange nsula bubi nsula mpewo amazzi ganya ga mwala kubanga sirina tapu sirina wenna kujja mazzi buli ayina kaina nange nyambale n'omwana ayambala omwana tayina kagoye nteeka buteesa awo bannaye buli awulidde kawulidde anyambe ebintu byamwe bino ebyali mu nyumba byo baabisuulanga wa ebimu baabibba ebirala mmotoka kyabinyiga nga bunyizi bweti nekibyonoona nga tonakyo osobola kujja kubanga wali ogenza okuyiiya olabe ng'ofuna bakubira bukubizi simu nti emmotoka etandise okunyiga ebintu byonna okomawo kewasanga kewakwata bwebwe obukopo bwe nasigaza ne luno olugoye lwendi muno omwana kale nkwebaziza nnyo eyekumidde ku Jonathan Exclusive and of course erinnya nze Bernard Ssengonzi okutuusako pulogulaamu ey'olwaleero tusinzidde wano ennansana bwe basenze abantu era olwaleero emboozi ya nakumu emboozi ya mazike emboozi ya okwazirana era nga wetuli wano tulina omukyala genda obabuuzaako agenda obbeeya ntulirako maama kuza kwatulaba amanya gange nze mukyala nakiganda Diana nga ndi mukyala singo maaza mbadde ntunda nyaanya ku Northern wali nga kwendabirira omwana wange gwe nnina omwana wange wundo wano yeebasaawo kubanga ssaawa ya leero awo wensula nagenda okuva ku Northern gye ntundira ennyaanya ennyumba yange yonna bagimenye siina kintu kye nnaggyamu yadde olugoye lw'endimu lwe nnasigalamu n'omwana wange waali awo ayita bwereere era nsaba muzira kisaayina akagoye k'omwana oba akasuuka ampe nange empike ku mwana wa Uganda kubanga omwana omuto gy'emiti emito egyenkya kakati mu mbeera eno maama njagala tusooke tuddeko emabega tulyoke tujje ku bintu ebiriwo kati bwe wali ojja ewantu wano waliwo emitendera gye wayitamu ne weebuuza nti wetujja ani avunaanyizibwawo ki ekyetaagisa mitendera ki gye mwali muyitamu okujja okuzimba wano era omuntu yenna bw'aba anoonya poloti asooka n'atuuka ku kitundu n'abuuza ku batuuze n'atuukira atunda n'amutwala ewa chairman twatuuka ewa chairman mwami Diika ne tukkiriziganya n'agenda otuguza era chairman n'atuwa ki n'atukolera endagaano endagaano eyo bwe twali tutandika okuzimba Buganda Land Board yajja nti baagala ekkanzu ya Kabaka kitegeeza tuli ku ttaka lyani lya Kabaka era twawe ekkanzu ya Kabaka Nansana Municipality nabo ne bajja nga kanso nabo ne tusasula kitegeeza tuli ku ttaka lyaki era tumanyikiddwa ffenna Buganda Land Board tumanyi Nansana Municipality tumanyi ne kati twebuunya government ate okuva eri nejja ne tukola ki ne tumenya okutumenya nga tena kyetukoze ki government bwe bekkiriza omuntu nti awo lutobazi temuwa amasannyalaze tubadde n'amasannyalaze tubadde n'amazzi bo bennyini bajja n'okutubala ne batusange waka waffe kitegeeza bwe batubalidde gwe waka waffe we tulina okubeera kubanga senga yatusanga mu lutobazi oba eri mu myala teyanditubaze kubanga tetuli baki ne wano twasengawo wennyini tukkiriziganya n'abaliwo bonna kubanga ne Buganda Land Board bw'ogiwa obusuulu ate bw'osasula ekkanzu ya Kabaka kitegeeza oli ku ttaka lyaki kati mu mbeera eno ogambe olina omuntu eyakuguza wagezezaako okwogera naye era n'ekirala nti obadde wa ttaka kuba biri mu ttaka n'okubaawo ne poloti nze mbadde wa poloti olwo obadde wa poloti wagezezaako okwogerako ne Land Board era yagamba ki omwami oyo naye baamumenyedde ennyumba ndowooza nga munaana essaawa ya leero naye waliwo ate eyamuguza ye Captain Lisa Mpeebwa gwe baagambye omukadde kubanja ekibanja kyonna okuva eri ku bampo kyali kyabwe kati omwami naye ali mmiranga nga gye nkola ki gye ndimu kubanga ate ye bamumenyedde ennyumba ndowooza nga mukaaga famire yonna era esula bweru kati naffe era kyekimu kyetukola ki kyetuyitamu kaakati waliwo ku nteekateeka ya gavumenti oba ey'abantu bonna abavunaanyizibwa ku kintu ky'okumenya bino ebintu babaddewo ku nteekateeka yo bayitamu ne bagamba nti olunaku lwe tune welti tugenda kujja tuggyeko buli muntu yenna abeera ku lino ettaka ekyamazima tetwafuna kulabulwa oba kugambako nti wano wannema oba wano tewakkirizibwawo kuzimbibwawo
kubanga era ebali bagamba nti tebandiyisizza awago masannyalaze naye amasannyalaze ako gagenda wala era nannyini kibanja kino yasasulwa ssente okuteekawo ekintu ekyo baamala kuyitaera mu Buganda Land Board bwe wabanga tewaliwo Buganda Land Board basobola teekawo maki masannyalaze ago naye tetwafuna kulabulwa era buli omu ku mulimu gye yali mukwano gwe yamukubira essimu ogenda okutuuka ng'ekizimbe kiri ku ttaka tebaatukkiriza kukwata ka vidiyo nga tebanago bakkiriza kukwata ssimu ye era ng'olukwata essimu ye bakuba kibooko n'ovaawo kati yeye embeera abantu gye twalimu obutasigaza yadde akantu n'akamu naye nga nnaku ki nga naffe tuli bannayuganda bennyini muno bwe tuzaaliddwa mulembe guno gwennyininyini tunaweza myaka nkaaga tuli myaka ana wano nagulawo 2009 n'enzimbawo 2017 era kati mbadde mazeewo emyaka gyange nga musanvu nga ndi wano so mumbeera eno waliwo abantu wonna ba ofiisi yonna gye mutuuseeko ne mutuusaayo mulanga gwammwe era mbadde mugenze eyo mufunye results ki kati we tubadde tugenze tubadde n'omwami abadde nga looya mwana wa Ssempeebwa nga tugatuteekeyo okusaba kwaffe tulabye nga batuyirira era bannamateeka yo tubadde nabo babadde bapiraka kitegeeza ne mu Buganda Land Board babadde batuuse era batusabye endagaano zaffe nga tuliko n'olwo olupapula lwe baali batodde olwa munnamateeka ne tututeekako n'akafaananyi era ssaawa za leero be balinga abanaatuyambako kweri ensonga mpozi ne bannabyabufuzi abakoze eki abavuddeyoko ne batuyambako n'okutuwaku kokulya akaliko omwana ye abadde asoma omwana ye tasoma wooyo wa myaka ebiri akyali muto so mpuliddeko nga bagamba mbu NEMA yennyininnyini yajjanga ng'ebasaba ssente za NEMA n'ekirala waliwo ku ssente bwe basasula eyo obwa busuulu bwe mubadde mukwasaganya mutya kaakati ngaffe abalina poloti bade tunawa busuulu naye nga nannyini kibanja abadde akola ki asasula obusuulu kubanga okuwa obusuulu oba bakusimbira obuki obuyinja nga gwe nannyini ki naye kati ffe abadde n'akapoloti bade tebannatukola ki ate ssente za NEMA zetuweddeko nga bagamba tubadde busasula waliwo wetubadde awo ne bagamba mu NEMA ebadde ejjanga nebasaba ku ssente mbu musasuleyo ku ssente za NEMA NEMA ebadde kweggamba eringa eyagala okugamba nti abantu bwe bajja ku ssente etya nti musasule ssente baleme kubamenya kubanga era waliwo n'omwami eyagamba nti muleete miliyoni bbiri mwe tuleme kubamenya kati abantu ekyo tebaakigula omwami yavaawa omwami era yali mu bana abamenya nga waali ku ssimu kola olunaku lwennyini era alina gwe yakubira essimu n'amugamba amuleeteeyo ku ssente tuleme kubamenya kwegamba nga tulaba kintu kyaki kyakupanga bupanzi era munnamateeka waffe n'atuga n'atuyita mu lukiiko ne twogerako naye n'agamba ekyo kisobola tukikola ki kukikola oba batumenye batukole ki naye kasite pulosesi yaffe ekola ki etambula kati awo we tuli kaakati essaawa ya leero omuntu oyagala kubeera ng'oyambibwa otya nze ssaawa ya leero ekyokulya sirina ne wenneebaka wennyini sirinaawo naye nga nandibadde nsobola okuyambibwa n'enfuna ekyokulya n'enfuna ekyokwambala oba ne wensula n'ensula ng'omuntu bwe mba sisobodde kufuna wensula nsobola ofuna transport asobola okuntuusa ewaffe n'entandika mpola ate n'engomawo naye ne transport ewaffe nnakasongola ye taata w'omwana ali ludda taata w'omwana wange simulina bannaye emboozi bweti emboozi yo yannaku tusaba yenna yenna alina kubuyambibwa maama ono osobola okuyita kuffe enamba weziri awo oba ne tukuleeta maama waali kuba kati ffe tutuuseewo tumanyi waali era tugenda mujjako n'enamba tugenda ba tuzibateerawo awo nga musobola okumuwa ku buyambi omwana wuno yeebase talina kyayambala ali bwereera akasana kangi bannaye embeera yombi naye nga kyetubakubira omulanga bannaye tusaba ku buyambi bwa maama ono tulabe ng'ate oboolyawo eno embeera agivaamu mwebale nnyo okutulaba twongera obakubiriza okusubscribinga n'okulikinga n'okusharinga emboozi eno etuke kweyo gwekirina okutuukako nsigadde nze Bernard Ssengonzi mbeere bulungi mweraba.